kubuuza gwe nakwesize wadde eriiso erimu ffu bakuloga eriiso. Sooka olinde. Oze oli ready. Ati jjukira era beemukoze. Lindako DJ. Kaakati kankubulire kuno ku kyalo bwe batayirira omanye ebirungi by'ofuna. Bagenda sooka bakusasule omutitimbe gw'ensimbi kwakawo. Ebirabo. Awo w'obadde osula ogenda kyusaawo. Ogenda sula mu apartment. Wajezimalayo. Omuntu bamutayirira ate okumanyanga baŋŋambye nga nakakulaba nsooke nkuwe zino ssente. Gwe basoose okutayirira ku kyalo kuno. Wangi? Ate lindako bamala okutayirira bati bagasooka bakutwale mu Success Motors olina emmotoka gy'oyagala. Owaye Ssebyuma! Alinga agayakamulali. Opapa ki? Alinga gwe bookera mu nnyumba. Omumwa gumulinga ekiwabyo. Saagala kumanya ku mukolo gwange ogw'okuntayirira mutandike okumanyira mutandike okunfugira. Bagenda tayirira mmwe. Mwagala okumanya. Manyi gwe mumanyiire. Naye wamaliridde. Wamma nga nze namaliridde nga mugwi wa nsimbu ne wali omuliro agwawo. Sibuuza. Era mulirwana. Kino nakyesaliddewo nga tewali ankase. Ebirungi bye baŋŋambye byokka. Waayi baŋŋambye muno bakuwa ne ku ssente enkalu. Bakuwa buli kiramu kyonna. Bwe basiramu banno bakudduukirira. Ne bakuwa ebintu. Bino ebigoye biwunya. Ogenda bikyusa. Ekirala Mami Gadgets agenda sooka akuwa ettaapu tolina baana. Agenda kumpa ttaapu. Naye kennyini alinga mwana. Naye kennyini alinga mwana. Amponyeza amazzi. Atayirira aliwa. Atayirira abadde waali. Gira gwe ate ono musambeze enseniya. Kino nze yakyesa nterekera ssente yange. Nterekera ssente. Omutayiriza ajja. Ekyo bakimale ku kiveeko. Kubanga mbadde njagala. Ono mutayirizi tumwesiga jangu otuli. Mujjeko tawula ali ready kati. Atawula teyeetaaga kujjako kati. Sembera keno, sembera keno. Sooka ojje neighbor. Ate ate bana iwe bali kujja munnange. Ng'oluddeyo. Oluddeyo olulala. Sukulindeko. Obadde oba w'oluliddeyo obadde olina gw'otayirira. Mbadde gw'otayirira. Naye obuzibu mbadde nkola ne mufumira naye ekirungi agenda mujjana. Agenda mujjana. Agenda naye. Waaye nabikola totulemesa mushere. Totulemesa mushere kigwa. Neighbor. Otayiriza kano. Esebo. Kati muno mwe muli ki? Muno muli magalo muli muli. Magalo. Magalo. Aliwa. Magalo gy'ogenda okwasa. Esebo. Why? Jangu totulemesa mushere. Neighbor kansooke njogereko n'omutayirizi katini. Jangu otuule. Ogenda mujjana. Beera kakkana. Edda abasiraamu bedda babasazisanga emmuli n'oluwuli ne lukusala. Eno w'ekiso kati ate olaba nze omusumba mbiyingidde. Mulamu nkwegayiridde kakkana bakusale. Kakati ogambye ova okutayirawo malo. Batayirawo malo obuzibu nkoze mistake musse. Afudde. Ndetse bagenda muziika. Obadde kati wano naye oli mutayirizi mulungi. Omwaka otayirira abantu. Ntayirira abantu bibiri omwaka. Abantu bibiri. Bonna babasse. Kisinza naye tebatalina kusigalawo. Bonna akola mistake. Naye sitera nnyo naye omu asobola. Kale kati ebikola obirina. Kati nkufunire ki? Njagala muntu omukulu. Mukulu muntu mukulu. Waba muntu mukulu munfunire ekiti n'amazzi agookya. Amazzi agookya ga kabiri. Amazzi agookya ga kabiri. Nze bw'otyo bwe nkula. Waba muntu mukulu n'ekiti eky'omutebe ekyogira ate ekirala kyenjagala. Sooka ojje. Amaaso gange galinamu obuzibu ninamu kugagondagira. Bw'agenda otayirira amaaso go malamu bulungi. Malamu ne gajja singa oba olina bugago mpaako. Galiko ekifu. Gwe galiko ekifu. Onyambe. Atu jangu. Ate awo tekiba kugezesa tebakiyita kugezesa. Bamuwadde ebirabo. Nakanzu nagireese. Kwata ebirabo. Kubanga nsinga okufunamu. Mangu ndi ku budde. N'abalala bakukolako. Otayirira otema butemi. Nina kye nsaba okwongerayo ka sipiika kano. Yangu. Mbadde ŋŋamba. Waayo oyagala ebirungi tuula wali. Sikyayagala. Naawe waba onaasala musale. Nedda Waliwo musumba kye bagamba mbu nno omuntu aba nniya yazze dda oli wa ddembe omutayirira lwa mpaka. Musumba nina kye mbadde nsaba. Avaako nze jangu otuule. Nedda. Leka kamunveeko. Munveeko. Munveeko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musiye mutya bassebo ne bannyabo. Mwebale kujja kubeerawo kulaba Ray ku Eid special. Nze Kimbo wa mutano wa tata Kimbo. Bakadde bange assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubaniriza ku Shabareni andi Maura ngena kuzomeza bino mbiri gena beera n'omuzannyo enkoto ya namulyo gw'abatuli bajja omupiira abantu bulezo kyakala bino beera omusiraamu ngena beera. Byolowooza babiwulira yogera kwata osooka ofune. Mukama yeebazibwe. Ennaku z'omwezi nga 22 tuli wano bannange tubasaba mujje tulinayo omuzannyo baguyita enkoto ya Namuli omwezi ogw'omunaana. Amiina. Bannange apangisa bange mugyebaleku nga muntunulya bubi sinza bagala okuzimba. Okuva okuzimba sente muziteeka mu bivvulu mwe mweyagala ezo mbabangi si bwe kiri? Toyingira zigale kumala emyezi ebiri nga eyo ku mulimu gy'obeera mu tawuni ovayo weekozeeko odde wakozza tulu toyina ziwummulemu. Naye nga bannange kansube muli bulungi. Ennaku z'omwezi nga 22 August tugenda beera wano. Twe tusaba bannange mutuwagireko tweyanziza. Ne mutayo bonna bonna bajja beerawo. Akasembayo twagala okwebaza omukulu Success Motors. Yes, yes. Taata weebale show yaffe yagitaddemu obukadde 20 beddu bamutuweere ku bugalo obw'amaanyi. Ate n'omukyala Mami Gadgets yagambye tugende n'omukulu Kaleero ono atuwe taapu. Yes, atudduukirireyo naye ate nga Honorable naye tumulengedde. Honorable Zaake taata bangamba nkufaanana nnyo. Noye Honorable Nakimuli maama Kadulubaale njagala muzzaako bampasisa omukazi omulala. Nze ntumiddeko omugagga It's all right. Tubabeere banaye bugalo bw'amaanyi. Wakkiriza n'omutima gwo gwonna osobole okwewaayo mu busiraamu. Yes. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weewombeekeko. Kakati saagala kulwa mu nsonga. Neesaliddewo tewali ankase nenkyogera nenkitanya neŋŋamba. Omukolo ogutegedde aliwo gwe tugenda otayirira. Ajja yakkiriza lina bamutayirire. Essanyu linzita. Bulijjo nkola obwenzi na mulamu bwange nga simutayirire. Naye kaakati bagenda mmusa. Nako tewulya bigambo by'oyogera. Kutoswala mu bantu. Mpola essaawa y'okulya mujangu yeeko. Nanga Rabbana kuwa tukola, yambe kense.